bichagera maso katharina kusasira abadde akyabuze buze mu nsonga z'endongo olw'ensonga nti ebyobufuzi byali bimumazeewo obuli awo n'abawagizi ne beesalamu ne bamugamba nti kusasira sooka omaliriza ebyobufuzi akadde kanayinza okuba ate yabimaliriza yazze mu serious business babaddeko mu nsonga za golden band nga banoonya abayimbi ab'enjawulo era nga babadde bakyatalaga bakyatalagira ddala abayimbi babanoonya babanoonyeza ddala okuba ate nga bazzaawo golden band eri entuufu mu nteekateeka eno kasayina kusasira yingidde amawulire kwe kuba ate nga atubuulira yatandise n'akabi bakayita mu lo brand beats yakakubye n'agamba nti yakomyewo mu ndongo abagamba nti ebitatambula bulungi biri agamba mudde muwulize endongo ye kusasira oli owammwe yakomyewo wabula ng'akayimba ke akayimba ke akomedde wano ng'abagamba kayimba kano oyinza okukatwala mu ngeri gy'okatwala oba mulo oba mulongowo konna kali saidi zonna wulira kali bwe kati ensanga kukalewerewe sikata nsuwe kyanna amatunzi be muli mu pamba sifuneyo kubirekana eno tato erikekyanna kanga okubikota ndo mwana omanyi laavu bakoca bo bombi bakutendeka nkwagala mulo nakutegera mulo nkwagala mulo nkwagala mulongo wange ye kasayina kusasira akomyewo mu ndongo era abagamba ebitatambula bulungi atandikidde wano agamba nti endongo abadde agibuzeebuzeemu olw'ensonga nti yaddamu okusoma okw'ekikulu yadda mu kusoma bitabo era kye kibadde kikyamubuzaabuzizza negati agamba ali baka wange obulabula mu kkono tabeera nnyo nga soda okusoma kunsoma naye kye te kugamba mba nyina obyokwasaganya byonna kumenya naye sinyo lwa nsonga oba olina buvunaanyizibwa bungi bw'okwasaganya ng'omuntu naye bw'oba weewaddeyo ng'ekintu okyagala osobola okukonsentrati nga n'oba ng'osobola okikwasaganya bulungi nnyo ye kusasira agambye nti okuyimba akayimba kano kayina ebintu byako kitegeeza ebintu bibiri osobola okitwala ku mutima omulala oyinza okitwala nogamba nti mu kigambo ky'erinnya ly'omuntu mulongo wange nti bayinza okuyita kusasira omuntu nagamba nti kuusa oba omuntu nagamba nti mulo omutima naye buli omu alina engeri gyeyakitutemu nebanetegeeza mutima gisebo olimba olwo nasazeewo ndute kubanga abantu badde bambuuza akusasira atikwagala naye ate munaye fulumya oluyimba bambina ebya politics byoliko fulumyayo kayimba naye ngamba owange nyina enyimba nyingi by the way nayo kuba nti mbadde sinagamba nti kanzite naye kati mu mwezi nga gumwera ngenda kuba nti oluyimba olulala ye mukyala oyo kasalina kusasira agamba kati akomeddewo ddala ebyobufuzi agenda kukola atya nasooka nekiwamu just budde naye nga sigamba nti nali njaga abantu babairabi naye kiwamu obudde naye of course babadde bobadde tolaba kukate mu music obadde olina gyomulabira ewalala naye kati nagambye let me concentrate on my music kusasira agamba waka gwagenda okuleeta atandika na albumu namba ejjuddeko ennyimba nga mukaaga zagenda okuba ate nga atandikirako kubanga n'okufulumya music owokumu okumu tekinyuma nnyo kulwansonga nti buli lwafulumya kati ngenza otuka okufulumya music ng'abantu beetaaga okuwulya kusasira afulumizaaki okusinga lwofulumya music owokumu okumu abantu nebatategeera kikyokola ki nebatategeera kyogamba kino kinyambako lwansonga ekinkozesezza ekyo nze mu music industry ndiddemu ebbanga ddene nnyo kati tekinetagisa kubeera nga nfulumya nga eyekompitinga ngaali ku competition n'abantu abalala aa nafulumiza music kubanga nyina okufulumya nti ndi mukyala muyimbi bantu bamanyidde nnyo mu kuyimba nga siwa pressure yensonga kinagambe kanfulumyeyo babadde baludde okuwulira kusasira kikyakola ki kyanfulumiza ye kusasira ayina akayimba bakayita mulo wano bamubuuzizza nti bamugobe ku stage agambye ekyo tekisoboka kati okungoba omuntu bayinza obutangobe ekisookera ddala mu kyonna nyina omukisa ekyokubiri ndi muyimbi ekyokusatu ndi pefoma ekyokuna ndabika bulungi ku stage ekyokutaano byonna ebyetagisibwawo muyimbi mbirina ng'omuyimbi so kati nyina experience mu music kati bwabaana badde mbawaddemu ku budde kati yesaawa ate okubalaga nti olweyo olukadde lwe lumanya ensonda yabaasi kusasira ayogedde ku nsonga za minisita okuba ate nga babaninze eki ensonga zino abayimbi bababaninze okugenda mu masomero agambye nti okubaninga kusasira kyanyinza okugababanga atimes abayinza okuba nga babanyigiriza abantu lwa nsonga nti buli muntu alina engeri gyafunamu tutumulye ng'omuntu for example waliwo abantu abasinga balaba abanyumirwa ennyambalayo nga gwe artist tekitegeeza kuba nti nno
ojukoze obwaluwa abamala nga chambade bwato nga chambade ku stage lwasonga chawukana waluwa muntu okubera nga ku stage nga bogena ku stage obamuyimbi nganze ntu waluwa mitu mitu nda ku stage ntu bonyamba luluse biwangu olusa abantu banyizo ngamba iko tetsacha yota tunyimide muko obalonde kati nga waluwa kwagala mu kitecho kati waluwa gobo filiza ngo omuntu ye kusasira kusasira agamba ya wagira shiba biyagambye abazadde mukuza abaana bamwe ate kusomero basomye basomye monte kateke kusasira bwagamba sinza nyochu nsobola kuwagira muyimbi lwasonga nti nabana tebasubira nti abazadde batabulidde baana abayimbi fe tugendo bibabulirira omwana gwonyina omukutandikirwako gwange omuzadde ntono dowade kati zenyina omwana wange muyimbi naye kati omwana angetayambala mini era simulaba nkofinera kitegeeza nakimugamba nti nze sikyagala nganze fe abazadde fe tulina okuyigiriza abaana baffe nti wadde kale omuyimbi ono omwagala naye nyambala gyayambadde sijikola ki sijaga ti gwe njagala oyambale bwotyo kati buli muntu waddembe okugamba yengo omuyimbi yekye mutunda shiba bwabanga yambala munga bwayambadde ayeki sinza n'oluyimba lw'oyambadde olyagenda kuyimba otya toyinza kungamba nti kusasira ngenda genda nyimbe banange mutuule aya ye kusasira ye bwagambye mu nsonga za career guidance mbasomesa ndowooza amasomero muwulidde kusasira ye agambye abazadde be balina okukola ogwabwe awo nno minisita yali badde egamba nti abayimbi bakadongamu be bagenda mu masomero kubanga be bayimba ennyimba ezisomesa kirowoozo naawe olina ekirowoozo kyonanga